bannayuganda bavuddeyo ne balaga obutali bumativu ku bigambo fast san muhozi kainerugaba omundumizi weje eliyo kutaka erya updf bye yayogedde fast san yavuddeyo na wana eje ege erya updf nga amba nti eggi rya updf lye singa waliwo olulumba lwe bakoze ku batujju ba al wali mugwanga erya era abamu ku ba basobodde kubanga wati batibwa eje erya updf nga bwe kimanyi nti ege erya updf lidi wali mugwanga ggwanga erya somaliya okulaba nti emirembe jiterera okulaba nti balwanyisa abatujju ba ali shababu wali mugwanga ggwanga erya era waliwo olulumba lwe bakoze era luno olulumba lwagenze successful era yesonga lwaki mhos kaine erugaba fist san omudumizi w erya updf erokutaka yavuddeyo nawwna abasajjabe aba updf oluvanyuma lwokukola operation eyabadde successful era nebasobodde okubanga batta abamu ku batuju ba alshabab wali mu ggwanga erya somaliya yavdeyon abasajjabnt ebasinga wano kkontinenti ya africa wabula oluvannyuma lwokogera ebigambo ebyo okudifendinga eggwanga erya somaliya oba okulwanyisa obugenda mumaaso mu ggwanga eryasomaliya naye nga tosobola ku difendinga eggwanga lyo erya uganda kubanga esawa zino ono yagenza okwogera ebigambo nga waliwo bom ezakabwatukira mu kibuga kampala era zalese bannayuganda abamu nga bafu abalala bavuddeyo n'ebisaago byanjawulo naye yavuddeyo n'ayogera nga wana updf naye nga bannayuganda bali mukufa banauganda bb nddanmba ni abantu abali emabe g'obulumbaganyi obugenda mu maaso ku ggwanga erya uganda be bayekera ba adf naye bannayuganda beewunya bagamba nti kibalemye okuba abayekera ba adf wali mu ggwanga erya congo naye mwe mulimu kwewaana okulwanyisa abayekera ba al-shababu abali wali mu somaliya naye nga bannayuganda tulimu kufa temusobodde kutu difendinga ebyo ebigambo byabannayuganda nga bagezaako fast sun okuleetera rugaba omuliro bamuvuga speed esawa zino bali spied speed bagamanti beewuunya omuntu avaayi nayeana oku difendinga eggwanga erya somaliya naye ngaegwanga lye erya uganda liganlikyamulemye oku difendinga bali mukufa esawa zino bali mukutia amanyi olwa bomu ezezi erizi kila mu bitundu byegwanga ebyenja ebyenjawulo era zilese bana abamu bamunga bafu nabamu bavudde bavuddemo n'ebisaago byamaanyi yesonga lwaki beewuunya omu ddumizi wejge eryokutaka okuvayo ne yewaana nti asobodde okutta abamu ku ba ar shababu wali mu ggwanga erya somaliya naye nga bayekera ba adf bakyaganye bakyamulemye okutta wano mu ggwanga erya uganda oba eggwanga lye erya uganda likyamulemye oku difendinga ku bikolwa ebyekitujju ebigenda mu maaso so embeera sofa bwetebwe kyali naye bannayuganda bagamba nti beewuunya omusajja ono era mujukira bulungi emabe gakwawo yavayo aba nti singa president m7 amwa olukusa asobola okugenda mu ggwanga erya guinia e yali awambi e yali awambi obuyinza mugwanga gini mu ganga eaebeewua eggwanga erya uganda tulina ebizibu bymaanyi ate twewunyagwe okuvayo yagala kuyingirira ebizibu bya embera mugwanga sonu uganda eyauganda awotumanye nti ekintu kiteredde

omuntu gwe tusuubira okubeera omukulembeze nga puresiden musen avuddeko yayogedde statement wa so embeera weti wekyali mu gwanga lyaffe erya uganda nye gwekyoyina okumanya nti wkm the bag eetul okulaba ntiutaopdate zona thegenotiitionosobolkbn ofunapdate zona genda cioentngekusonga nga bweziri ku the bars ug baganda baffe abali mu diaspora abali musinga kata oman dubai tarke kyemukola kyamaanyi mwebalenye mtu nga mutugoberera obubaka mtu tubufuna bulungi wnaku the bars ug vako, fewe tuli 24/7 okuba updatinga kusonga